kanonako ku Telegram account ya FJ Kali osobola okafuna ngososo subscribinga no ku Jinja Media TV then womala okusubscribinga likinga ato commentinge genda mu description ya video eno ogenda mu description ogenda laba yo link wobanga link tekutusiza ku movie eno kolesa namba eri ku wansi wa movie eno ya WhatsApp group yafe then osobola okuba nti joininga. Recently tubadde tetugaba updates ku movies because Telegram ya favorite mukobuzi bu naitwa simbudde bupya. Right now tulina yo movies nyingi nyo, so mekano kafulumye jekali mufulu movie malobo ziga ISP baka ise tribal get out alive bagamba okuva mu kibira kinungu li mulamu kye kintu ekisinga okuba eky'omugaso oba kye kintu ekisinga okuba ekyewuunyisa. Ye lwaki bagamba nti kizibu okuva mu kibira kinungu oli mulamu oba okuva mu tribe enungu oli mulamu kubanga wetwetagisa okumanya. So agala ukafuna kano ka movie genda ku Telegram account ya fetepinga Jinja Media TV oba to type nze media Jinja Media TV genda mu description okebele link kutusa kwenu movie oba sicho kozesa WhatsApp number edi wansa mu description yoyinzo jikozesa yesobola kutusa kwenu movie then ne chilala mwebale ku subscribe nga mwebale commenting nga mwebale kwekumirako bagala movies je zini nyingi abagobele ziba series ze tuteka wano ku Jinja Media TV YouTube channel kambe series akajise twakamazeko The Skilled Princess twakamazeko tugenda kusabukula movies seri endala very soon, so musigalenga musubscribinga mulikinga mukommentinga kino kyetuyita movie update tuba tu giving a movie update ku Telegram account yafe movies ezibera ku Telegram account yafe siza kusasulira nkyo nkiddamu siza kusasulira kyo inokola kwe kusubscribinga no ku Jinja Media TV omala okusubscribinga gana mu description link okebere ugenda sangayo link ekutusa ku movie yenu link eyo omalo jitukako no joininga Telegram account yafe subscribinga bambi lekayo ka subscription yo naye otuka yela likinga commentinga tweyongereyo kano kebaita tribal get out alive bagamba kyewunyisa okuba nti oyiseewo ng'oli mulamu biki ebiriyo era lwaki bagamba we batyo agala okerabirako subscribe omala okusubscribinga.